finally omumpembe Asibudde yoserite buhabulwa lutabaisirwa mutabani wa Kayekezi Takyali na kiddako era ngono Asibudde obuyinza bwatyo nawanika nti bannayuganda mbesonyiye wololo ennyumba ya nnamwandu eyidde tututu ennyumba ya yoseri eyidde tututu kwegamba ye mwami Museveni Takyali na kiddako kyennyinza bagamba baganda bange mikwano gyange nti ono wetumukutte wakulu ddala era ate wamunyiga kyengeno obubajjukiza nti mwenna baganda baffe bannayuganda abalayizinza amaloboozi gammwe abali okumpi n'ewala abalwanira awamu tubagamba nti mwongere okulwana kubanga ye omusajja nyongera obajjukiza nti takyalina kiddako ate era omusajja nyongera obajjukiza nti ebibi ebikomye bannange mwebale nnyo okulwana tubeebaza mwebale kusomesa ggwanga baganda bange mikwano gyange ekyo kyennyinza bagamba nti mwami Museveni atidde ki ekigenda okuddako era n'agamba ebyebbiri abiri mukaaga tagenda kubirinda bwatyo n'asibula entebe y'obukulembeze bw'eggwanga naye amawulire agaliwo gatulaga nti omukulu Museveni tebuhabulwa ayagala kulaba nga akola buli kimu ekisoboka asobole okusibula eggwanga lino tubimanyi era tubamanyi era ne bye bakola tubimanyi tebalowooza nti naffe tuli basiru bayinza okuwooza nti Museveni asibudde kumbe ayagala kuteekawo kijinji kya mutabani we neetwongera obajjukiza n'okubagamba nti tubalaba bye mukola tubiraba bye mupanga tubimanyi maama yaseri tebuhabulwa kaki kemulowooza kali mu kubala ono Museveni tubagenda ne bajjukizanya kano kamwe abagamba nti tetuli mu byabufuzi era obeera eyo n'onyumiza muwalawo oba mutabani wo n'omugamba teweeyingiza mu byabufuzi waliwo ekigenda maaso kye mutategeera bakiyita the last kick of the dying horse okusamba kw'embalaasi efa ayimirira mu tageti ya teke eyo tumutwala butwazi kumuziika nkubuulira abasajja dynasty yaabwe eyiika bulooka ku bulooka bulooka ku bulooka kati mwe abatamanyi bigenda mu maaso ate mmwe mugenda okusinga okufa saawa zino bawandiisa abaana oba abaana abali mu sekendule babateeka mu mucaka mucaka abaana ba sekendule saawa zino babakozesa mucaka mucaka olowooza lwaki mucaka mucaka yazzeemu abaana bammwe mubagamba ani mulabe waabwe abaana bammwe mubanyumize nti newankubadde ebyobufuzi tolina byetabamu nga bwe njagala naye mulabewo ye gundi babuulire nti gavumenti eriko mu Uganda si yaabwe bagambe nti wano mwawambibwa buwambibwa otherwise omwana wo bagenda musonsaayo ku fronti kubanga saawa yonna waliwo ekijja saawa yonna mwabatabalabiro mugenda kufiira ku mbalaasi nga mubuukidde bwe nti bwe nabagamba ku kivubuka ky'ebikoola ne mbagamba mugenda kufiira ku mbalaasi ne mubuukira embalaasi nakati wakyaliyo ababbira bali bwe batyo emimwa gigira embalaasi ekute ekolaki embalaasi yagwayo dda nababuulira nakati mbabuulira olutalo lujja fubutuka awo gw'ogamba lwaki batandise okukola mucaka mucaka ate nga bamukozesa baana bato ba sekendule bwe biba tebinnatuuka mu masomero gammwe bijja olowooza lwaki nsonga ki mmwe bakyakwata abaana bammwe babasoose ku fulonti singa wabaawo ekizze kyonna babakwasa emmundu Museveni bwe bukodyo bwe eva alwanyisa baana bato abataabuuze tulwanira ki lwaki otutuma eno bo tebajja bibuuza osegedde y'omubuulira bubuulizi nti sikabusisi wano owulira abaana bammwe bajja fiira obwerere nga temumanyi na bigenda mu maaso mwefuula mbu nze sirimu byabufuzi nze sirimu byabufuzi tuli ku ssaawa ey'okwegatta tugobe dynasty y'abasajja bano mu East Africa tubeeremu batuviire bulooka ku bulooka bulooka ku bulooka nkugambye dynasty eyiise ekyo nkubuulira era gwe atamanyi bigenda mu maaso nze mbabuulidde
Mbabuli de umana omu buli da animu labewe. Otherwise. Bagena mugu wakonga li innocent. Bamugambe tulwa. Bameka abawulide ku bigambo bya Joel Ssenyonyi banna eno Irobo wa hospital tujja ku Monday era nga twawandikidde buli alina okutegeezebwa Ministry of Health naki twabategeezezza tujja twagala tutegeere sente empitirivu buwumira buwumbi buli mwaka lwebateeka mu Lubowa hospital ki ekiriyo obuvunaanyizibwa bwaffe mpulira nti Lubowa abajikuma ba SFC naki tebitukwatako fitugenda kujja twagala okulondoola kiki ekiriyo mbasaba tubeere attentive eri omukulu Joel Ssenyonyi leaders of opposition omupya kubanga alina ekyenjawulo kyayagala okusigira abana Uganda nti munnaye omuntu okubeera loopu oba okubeera omuntu nga gwakulira bamemba ba parliament aba opposition toyina kwesulira yo gwa naggamba nti munnaye ensonga zo zirina kuba mu parliament aa ali kugezaako okulaga nti loopu kikukakatako emirimu gyo gyonna gyonna gikolera ne wabweru wa parliament okutandika n'olunaku lw'enkya agenda kulaba wa we bateeka ssente z'omu w'omusolo asookera mu byamalwaliro mumujjukira mukosase mu kakiiko akanoonyereza era still mu mpereza za gavument yagenda ye muntu eyajja n'akuba Uganda Airlines omukyala simayi baali bamuyitaani oyo gwe baali bateekayo oba mukitegeera so asazeewo okutandika okugenda okucheckinga buli bitongole bya government bo bagenda kozesa emmotoka zaabwe yadde ku luli parliament yabajjako emmotoka za government kati kuluno bali beteefuteefu naye mbasaba bana Uganda tumutambulizeeko amaaso Joel Ssenyonyi ku mirimu gy'agenda okubanga akola kubanga tulina kumugattako ddoboozi lyaffe okwongera okulabisa dictator Museveni kubanga Joel Ssenyonyi agalagezaako kusigira ekifaanani ti munnaye ebintu tebiina koma mu parliament haa abula ensonga ino zijja mu parliament n'ojja ku ground n'olaba osente z'omusolo we zigenda kyasinga ku mpuuga omukadde y'ebintu byegambanganye byange bya diplomati tebikyakola mu ggwanga lya Museveni kubanga ne bameka President waffe Kyagulanyi Ssentamu bingi nnyo byatatukoledde ffe ng'abavubuka. Kyogamba kakazi gwe ku myaka 5 gw'olina okuze kutuukawo nga tokimanyi nti ekizibu ye Museveni. Kati omutabani wo gw'oli mu kutupeeka ng'oli kumutupakira ku mpaka tokimanyi nti bye bizibu bya Uganda. Ku myaka 4 kitaawe igafugidde Uganda n'omusobyo. Oyo yatuyambye ki yali alina gy'azimbye akagundi k'amazzi oyo. Mutujye ko busiru oba mu nguzi iyo totulaga nti fena tulina okubeera abawumba tutunga gwe nga sente ziba tuto obwongo. Jaka akakofiro ogenda osiriwaliraawo. Myaka 5 tekategeera nti ekizibu ye Museveni. Myaka 3 bobi wendi gye twamulonda abo ne babbe entebe. Gyewandibadde ng'otuvevengera ebinnyo. Temutusiriwalirako oyo MK wamwe temutembe ya buli wamu. Tuwulira mututamizza. Mugenda mu mukaka abantu buli wamu. Ng'abasirikale bali wano tebasasulwa, abasirikale bali wano babbibwa bubbibwa, abamu battibwa buttibwa, abasirikale b'eggwanga totumanyira kakazi gwe akakadde. Nze neewuunya abakulu ffenna okuggyako nze omukulu nze kanzakyategeera mu bakulu abasiriwadde bonna. Ndi mukazi mukulu naye ntegeera. Kana akajjajja mukadde ke mulabye wano. Mbu MK ya tugenze mu MK kati. Bobi Wine tatuyambye kutuwa mulimu tumuyiriddeko omubiri. Omubiri toguyirawo Bobi Wine oguyirawo gwe ne famire n'obwana bw'ozadde nkya bujja kubanga gwe nga butangatanga tebumanyije bwe babuyimirira watuufu. Omululu gw'oyina kati n'abaana bwe nkya bajja kututawaanya. Banange tukoye ebiwumba tutu mu Uganda wano.
kakazi kakuru teka tegera bye kanyonyola ebyo nabyo munyonyola bya kisiru kubate biyamba Uganda era ebyo tebiswa kuyisawo muwozi wano twakoweze mbwa twamukowa era mberenge yonga mugabo omuchere nga mulimbalimba abantu wachi mamanyiti Muhoozi bamwagala wachi mugenda mugabe enguzi era enguzi yekogeza kikazi gwe kikadde jakaka kofira deke mulabye wano mbo MK ya tugenze mu MK kati Bobi Wine tatuyambye kutuwa muri mutumu yirideko mubiri. Omubiri toguyirawo Bobi Wine oguyirawo gwe ne family n'obwana boza dencha bujja kubanga gwe nga butanga tanga tebumanyije bwabuyimirira watufu. Omururu goyi nakati n'abana bwencha bajja kututawanya. Banange tukoye ebiwumba tutu mu Uganda wana. Kakazi kakuru teka tegera bye kanyonyola. Ebyo nabyo munyonyola bya kisiru kubate biyamba Uganda. Era ebyo tebiswa kuyisawo muwozi wano. Twakoweze mbwa twamukowa era mberenge yonga mugabo omuchere nga mulimbalimba abantu lwachi mamanyiti Muhoozi bamwagala lwachi mugenda mugabe enguzi era enguzi yekogeza kikazi gwe kikadde jakaka kofira muture wali muri sente za matera mu 70 China cent mujja kubereyo kakana abasaze mu ensigo oya abakunganya muri ngabukoko ajja basala mu ebyenda ebibumba abiguzo mu China muri basibu Ne wabo siri wala totu gati kamu. Uriro busungu nga bukuruma. President wafe. Tweyanziza nnyo maama n'ebigambo ebirungi ebyo bano bajja kukkakkana bajja tuviira era bajja kuleka ensi yaffe bejja kuddayo nga bwe yalina okuba tebalowooza nti bajja tufiirako tebalowooza nti bajja tubeerako ebbanga lyonna twongera obajjukiza n'obategeeza nti eno Uganda ya bannayuganda Uganda tebeerangako ya Museveni Uganda tebeerangako ya Muhoozi yaffe bannayuganda abaagala enkyukakyuka era batunudde okulaba nga tulwanirira eggwanga lyaffe litambule nga ligenda mu maaso ate nga tulina tusuubira nti eggwanga lyaffe lijja tambula oba litya oba mu mbeera ki oba ddi oba luli oba nkya oba ddi eggwanga lyaffe lijja kyuka era tulina okukkiriza nti one day one time tujja funa obwenkanya tuddizibwe ekitiibwa ky'eggwanga lyaffe one day one time Museveni mujja muwulira nga tulajanira nga ffe bannansi bannange mu nsonyiwe nakola nsobi nakola kino nga bambi alaajana naye tewalibawo munnayuganda amuwuliriza okusinziira ku bikolobero byali mutukolako mu bwegenderevu bwali mu bikoleramu ffe twamuteeka ku maaso kumulaba bulabi naye nga tusuubira nti bino ajja tuuka one day one time ajja bijjusa ate tusuubira tewali munnayuganda ajja kuwuliriza muzi wa misango ngono mutugumbuzi ngono eyajja okutugumbula bannansi taliyo fenna tujja kuba kimu nga tugamba no enough is enough.